Otukoze bulungi naddala gwe yakyatwekumiddeko ekyamazima oli wankizo katugulunge nate kubeerenga gunogera ddala tugendagenda mu bitundu by'ebukuya nate abasuubuzi abakolera emirimu gyabwe mu bitundu by'eyo balajanidde gavumenti naddala ku misolo egisusse mu kitundu kyabwe bali bagamba nti ebintu ebyenjawulo gamba nga mobile money amaduuka n'ebintu ebirala omusolo guyitiridde obulomba kwa president w'ekitundu ekyo Faith Namulindo abagumiza nabagamba nti bigenda kukolebwako ebizibu byabwe. Abasuubuzi abawangalira mu Town Council y'e Bukuya balaze obutali bumativu ku ngeri abakulembeze mu kitundu kino gye babagerekeramu emisolo. Abamu ku basuubuzi betwogeddeko nabo mubaddemu ab'amaduuka, mobile money wamu n'abatunda eby'amasannyalaze nga batubuulidde ku nsonga eno. Singa oŋŋamba nti nze mbadde mpa emitwalo 3 okumala ebbanga lyonna nga mpa emitwalo 3 singa oŋŋambye waleero nti kale genda ku 5 sandifunyemu buzibu. Era twali tusaba nnyo atubuulire nti gwe owa electronics sasula emitwalo 5 oli owa restaurant asasula emitwalo 4 twali tujja kigumira. Ebintu tebikyatambula, bizinesi zaafa, ebintu byeyongera buli lunaku, emisolo mingi ate mugongeza ne license tunamalako nabyo. Bano basabye abakulu babakendereze ku misolo kubanga essaawa yonna bandiremererwa era ne bawalirizibwa okuggalawo bizinesi zaabwe. Musolo mulungi ne okusinzira mu mbeera gye tubaddemu buli kibongedde ku Land Road agongera ku nze kitegeeza baba mwongedde ziri nze ngatagana abiri ge bantaddeko ne ngattako ze bongedde Land Road kitegeeza omusolo mba ngenda kuwa kumpika kale. Omubaka wa President e Kasanda Faith Namulindwa asinkanya abasuubuzi bano wamu n'abakulembeze okusala entotto era n'abasaba okubeera abakakamu batule ku mmeeza okulaba nga bagerekera abantu emisolo nga buli omu ategedde ekyokukola. So mbasaba bannange tubeere bakakamu muwulidde meya ne town clerk kubono ye mukugu oli munafu akulembera ye meya waffe yakulembera ekibuga. Nze mbasuubira okubanga mutuula ku mmeeza wamu ne bannammwe abalala ne muteesa ku nsonga zino. Kansala Tumusime Gerard Kasolo akiikirira Town Council y'e Bukuya ku district agamba nti bamaze okutuuka ku nzikiriziganya okulaba nga abasuubuzi bano tebanyigirizibwa. Okukiriziganya ng'emisolo gigenda kukendeerezebwa muko akatonotono okugeza abadde yagerekebwa emitwalo 8.14 ng'ajja kugerekebwa emitwalo 6.14 tusobole okubeera nti tutambula bwe tutyo n'awalala bwe wati bwe wali. Meya wa Town Council y'e Bukuya Ekodot Benjamin agamba nti ddala kituufu abantu bano babadde bakaligibwa emisolo mingi wabula bazze ne bakkaanya okugikendeeza. Ekintu kino nga bwe twakireeta mbu tufunange kinkuba emitwalo 8.14 esente nnyingi ne baana abali mu 19 mukenda n'ennusu 2 nazo sente ki nensaba nti abali ku mitwalo 19 mukenda mu 2 tubagireko emitwalo 4 gisigaye emitwalo 15 aba kolosero. Bya Sebadduka Emmanuel, Crossall TV.